Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Njagadde mbawe ku ddagala mu abalumizibwa ennyingo, ng'ennyingo zikumazeeko emirembe, ekyamazima nga buli ewali joint wakuluma. Njagadde mbeere nga nkuwa ku ddagala lino, ligenda kuba likuyamba. Bw'obeera wakafuna ekizibu ekyo n'owulira nga amaviivi gakuluma, obukonkovule bukuluma, kwegamba nga buli ewali ennyingo owulira wakuluma, njagala onoonye eddagala lino obeere nga weesiiga, ogenda kutereera, ligenda kukuyambako. Funa ekifumufumu, ebikoola biteeke ebbali awo, ofune kawunyira, funa ne kawunyira otukolakoola otutiititi nawe obiteeke awo, ofune ebikoola by'ennyaanya, funa ebikoola by'ennyaanya nabyo obiteekewo awo, ofune n'essere ebikoola nabyo obiteekewo awo, ofune ne galiki, funa ne galiki, osobola okufuna empeke nga 3 oba 4. Kati bw'omala obifuna ebyo byonna bigatte wamu, bw'oba olina blender bikubire mu blender, biteekemu, oteekemu otuzzi tutono obeere ng'obikuba. Bw'omala obikuba bulungi, beera ng'osengejja otuzzi otwo. Otuzzi otwo bw'omala otusengejja otwo otw'eddagala, nkusaba obeere ng'osiiga buli ewali ennyingo ku mubiri gwo, beera ng'osiiga buli ewali ennyingo ku mubiri gwo, ogenda kutereera, obulumi bugenda kubeera nga bukendeerera ddala. Beera ng'okozesa eddagala eryo, ligenda kukuyamba okujjanjaba ennyingo, ogenda kubeera ng'oteera. Kati gw'obeera tolina blender, osobola okuddira eddagala eryo nga bwe ndikugambye n'oliyengera mu ngalo, n'oliyenga n'oliyenga nga bw'oyiwa otuzzi mu kakopo, n'oteekamu eddagala eryo ly'oyenga n'obiyiwamu otuzzi nga bw'onyigira mu kakopo n'ofunamu amazzi ago, n'oddira ne galiki oyo n'omusekula n'omusekula n'omuteeka mu tuzzi otwo n'omunyigaanyiga n'omala n'osengejja naawe n'obeera nga weesiiga. Ate ekintu ekirala, osobola okufuna omuzigo omuganda, omuzigo ogwo nga mulungi, n'ogufuna n'oddira omuzigo ogwo n'oguteeka mu kibatu n'otonnyezaamu otuzzi otwo n'onyigaanyiga omuzigo ogwo n'ogunyigiranyigira mu tuzzi otwo n'obeera ng'okwatamu nga bw'osiiga mu nnyingo wonna ewakuluma, beera ng'ozisiiga, ogenda kuba ng'otereera. Eddagala eryo ddungi nnyo, ligenda kukuyamba. Likozese obulumi bubeere nga bukkakkana, kwegamba ly'eddagala erisookebwako naddala ng'obadde ofunye obuzibu obwo ng'ennyingo zikumazeeko emirembe. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo, mbeere bulungi, mweraba.